Nga waggale. So konkole tulaba bati. Abeno. Baba. Tulabako kufulu. Tudongako kuleeta tugende olabe ku baabawo. Era gwakusinga nga nakusabadde okujja omulabako kati laba lwondeese waggale. Pulosi ndowooza waawe olina ekipali. Twenjagadde nje nkuleete wa sisita wo omulabeko tusiŋŋaanye waggale. Ate totandika kummanyira ssaawa zino nvuma otya ebipali. Kati tetumusanzeewo katukiyite kituyite mukisa. Ow'ebisiraani wali omunoonyaako ki? Togenda wala nkugambyeko bugambi. Nga ŋŋambako ekyo ekigambo ekinene kigambikako munno. Tukole bwe tuti. Gwe genda ku mirimu gyo nze kantuule ka mulindi. Pulosi osaaga busa sinza kukuleka wano. Nze sirina gye ndaga. Pulosi okujjako ng'oyagala nkuleke wano. Olina ensonga zoyagala okuyisaawo endala. Okujja ng'olina pulogulaamu endala. Oyagala nsimbule ebigere naawe ogende ku bibi ebirala. Pulogulaamu ky'olina ze wantegekeddeyo. Lweta okkiza tugende. Naye lwaki tonneesigangako ak'olumu? Gwe buli kaseera obeera mu kunsuubiriza buli kaseera kunsuubiriza. Lwaki tonneesigako nze nga sikubeerako nnyo bw'otyo? Tujja kuddola omulabe amafuta gange amafuta gago. Nyakuvuga okuma omulabe. Tosobola kunvuga gwe nkumanyi. Olaba n'okundeeta mmaze kuwooyawooya kati ngenda kuddamu nti nkuwooyewooye embunzizaayo. Nakande sokuje kikyate kyakunya. Kiki kutunga nojawo? Nzijawo. Pwide bagamba mugenda kusomera muddayo kituufu. Kituufu tugenda genda. Mugenda mu kisulo mugenda kuba muva wano. Tugenda mbeera nga tuviira wano eno. Badde manyi mugenda mu kisulo. Naye nga mpulidde ssente nnyingi. Ssente nnyingi naye nange nfunyemu obuzibu. Ate buzibu. Rita naye bamugambye agenda viira mudde. Mannaye omuntu adamanya agenda muwonako tumalako emirembe ng'agenze mu kisulo. Era nange mbadde njagala kagende mu kisulo tusigale wano ffekka. Nange kale gwe ne bwe wandisigadde kuba gwe tolina buzibu. Nange ndaa tolina buzibu naye Rita oyo. Kati lwaki tugambe baabawo? Ye n'asalawo kuba yasobola okusalawo. N'agenda mu kisulo bye. Era baaba abadde asazeewo kagende mu kisulo. Kati ate ki? Kansa agambye nti nera fena tuviire mudde. Kansa kitukoze bannaawe. Agambye empusi kirungi kusosola baana. Nze mbadde mmanyi tugenda muwona twebeere wano musanyu lyaffe nga tuliwo ffekka. Kansa agaanye. Obadde ojazanya geemu ozikoowe. Nange mbadde njagala agende. Tulira n'obusungu. Ekyo kyaze naye kasita nange ndi musanyufu. Ate ki ekikusanyudde? Okimanyi nange ndasomerako mu Kampala. Ate essomero ddungi. Liri twagendayo ne baba Nalukenge. Ne tulirambula ddungi lya kalina ka yunifoomu. Kwegamba nze ebyange byateredde. Nange ekyo nkikwagaliza kuba bambi tolina buzibu. Era sirina buzibu. Kati kyogamba naye kwanso yagenda okuba nga akusasula school fees. Era yagenda okunsasulira. Musasula ssente nga mmeka? Nawulidde oba tusasula akakadde kamu. Ezo zonna? Asi nnyingi kansa alina ssente. Buli ttaamu kakadde? Buli ttaamu? Abaana abagagga moonoona. Kakadde nze nga nsasula buli ttaamu kakadde. Kale nze sisobola kukasasula. Ne bwe mba nzirina akakadde okamanyi? Ezo naye ssente si nnyingi. Waaye Kansa alina ssente. newe gwe nkikwagaliza sikulinaako buzibu. Gende tuyanyula emmere. Alula tugende. Tugende tujaguze ngenda kukuwa ebifinga bingi. Kale. Kati omanyi ssaawa zanaakuma omumeka mme omulinde wano ng'otuddaawo. Anaatera ayinza oba agenze mu kibiina oba ng'agenze mu ssaaluuni. Anti ebyo oteebereza buteebereza sinza kukulekawo wano. Bano ye wenonzize wa muganda wange buzibu ki? Kati abataliiwo obalinde paka ssaawa mmeka? Bana bajja kudda. Omanyi otya oba banaatera? Sikuleka wano n'oba ofa. Kati tutuula wano. Jangu otuule wano eno tumulinde. Nja kukukomyawo olulala obalabeko. Naye abakazi mwagala ki? Bw'oyagala enviiri nendeeta ne bakusiba. Tandise okweyogeza eby'enviiri ng'ate wanyiizizza ate nga nesagambako kundeetera mukazi waka. Nondeetera akakazi akandeekanira omutwe ne gunnuma kati otandise obyeyogeza. Nze njagala kubeera wano eno mpaka sisita wange ng'akomyewo. Kati wuyo ntaddemu amafuta moloka ne nkuleete wa muganda wo. Buli kimu kikusangawo olaba nkuyisanga mu mbejja. Kiki oyagala? Okundabirira ng'ombubira tekikola makulu. Neesigaako oluwo olumu ndeka ntambule nzekka. Sinza kukuleke n'oba ofa.
nindaako banaatera okudda nagambye tukube essimu nga tujja wagaanyi ngowooza tugende bugenzi olinga gwobakolera pulogulaamu y'okubeera ewaka nawe onnunda nnyo neesigaako ate kulunda ki nakati tofaayo genda ku mirimu gyo nze kambeere wano mulinde wanaakomawo ne tumala okulabagana ajja kumperekerako mpaka waka okirabu gy'ogamba nti ayagala okujja okukulabako kalasobola kujja nakukulabako alaba balala butakwetaaga saakunnyonnyola ensonga lwaki tayagala kujja kundaba aleka yagenze mu kibiina oba nga yagenze mu saaluuni kamulinde lwaki olumiriza nnyo ebyo ebintu prosi jangu tugenda oba ogenda gwomanyi ngenze oba tokkiriza nkulesa gwomanyi prosi oba oganya okugenda nze ngenze naye omanyi kyekitegeeza bakizza nze nnindaako kizza tondeka wano Gwe, mandati nkunonya brother wange. Ate kuki? Mwana bali bakunonya. Atanya nnonya. Mwana mazima genyine sijja kulimba. Waliwo rasta kunonya oli omuniga mwana za nsobede. Ugambye ki? Ya Muganda wa kunonya oli mwana fala kufana n'oli cowboy mudabye. Mwana boy njagala nkutegetse kino. Kuva we nalinya ku KIRIBEDDA nakugamba sina family mulo. Kanawe oli tandika nkubulye kino amazima Chali mwana wadala sagera wadala olaba nze nena atemeddeyo nekikeni geto atemeddeyo kumaja kompe ko stick gyokozeseza ngada stick amazima matufu gali nte bawa yagala kunumya bwavu ensobi gyokola mwana sinungi sagera neche njagala kintu kimu tugendo sisinkane mwana kabulaza wo ompanze mwana kumaja kubanga ngambe mwana yantemeddeyo da ate mwana muri photocopy okumanya kwetaganyo blood agenda kumpa kumaja osegera gwe boy ekimanyi nti okyamuka nnyo kati oyinza okuba kyali azayina ne byannonyeza mwana yinza okuba popi gojongasa tesobola beera popi oli kyali mwana Muganda wenyini olaba mwana oli kyali olaba ojjako zino dread zino ebyagala amazima matuufu kopi eryogi naye nga tuluddewo wano gwe kaakana ba mugumu eri gye bagenze kyemmanyira banaatera n'okudda lwaki yatulese wano ne tutagenda ffenna kigendererwa ki sebo kaakana singa wagenze naye tewandikomyewo nekana akasimu n'aka akasaawa n'obwo obugatto bw'oyambadde wansi mu bigere tewandikomyewo nazo eri wali abayaaye kati so ye yamanyiyo obulungi waliyo abayaaye eri banywi banjaga oyinza n'okudda nga bakubye wenna ensonga lwaki tusigadde wano eno kaakati ne muganda wange yafuuka bw'atyo oli muganda wate yafuuka kikebe kyerere baaba kati ate bino ebyokuyimba byempulidde nti ayimba byo biri bitya bikola atya andi kati naye agezaako okweyiya kitegeera enjaga bwemukuba ng'emukubira mu kuyimba nga yeefumbafumba nti asobola okuyimba yeye embeera kale gyayitamu bambi si mbeera nnungi nnyo okutwaliza ewamu ebyokuyimba tebiriimu ssente eno geto okuyimba kwayo sente zivaawa geto okuba kweyiya ekyokulya oba olina kukinoonya bunoonya kakati mubeerawo mutya era ekyokulya kijjawa bw'abanga amazima obulamu butambula bwe butyo anti nkugambye agenda nayimba ku street n'avaayo n'15,000 najja nali akakomando ke neyeebaka kati akazigo ke musulamu mwenna abantu basatu fena tusulawo basatu just nonti embeera si nnyangu mbeera mbi mbeera kweyiya bweyiya kuba muganda we yali talina wakubeera ono bba wange n'agamba kamusenze amusuzenga ne mubeera mu kazigo kamu bwe kati ng'ate mmwe mulina bafumbo munnange embeera naye omwana oyo lwakuba tawulira okuva obuto twali bateera kyekyamujje waka ekyamazima era ne we twali ffenna nga tampulira ebyo byonna byandibadde amazima tebiriiwo mwana omanye ekiriwo onsanze ngenda nakunoonya kakoola wandinese ne ngenda mwana tali amazima alina amajja ate amajja gaalina nze yampaddeko dadi post kitegeeza neetaaga okumukutuusaako
Otegera mulo nino kutusa wali mwana kyoba omanya kimu nze sina kabulaza gwe kabulaza era mulo nze ndeka mulo sina gyendaga era nze mbadde manyi mwana mu kusooka mbuno oli cowboy mwana mbadde manyi Valentino oligwa abaddaze mu ng'oyagala kundobesa nangenza okulaba nga sirasi naye kabulaza okimanti no fala alina amajja amazima matufu agenda tusasulira ennyumba aŋŋambe etino bwe nkutwalayo obulamu bugenda kyuka ya mukaka kyatogamba ebyeddala ttano wange era katwano we tugenda mwana kati saa zino ngaala agenda kusooka kujogamu boyi wange bwe kiba bwe kityo naye nze mwana sigenda ndeka kubanga mwana oyo kyali ayinza okuba atugatta ate bwe ŋŋamba nti anfaanana mulebyo si biziga kati oyagala kunemeza mu bwavu Kyali alina amajja nkugabe kyali alina amajja kati oyagala kunemeza mu bwavu ttano wange kakubulire kino bwe mba mwana muli binusu mwana muli bya kido oli mwana kyali akufaanana tatisi mwana tugendeyo mbulabeko nze nvaako emabega osegera ojja nga tulinya step by step osegera okay kati tuba tukola mulo tugende naye gwe okulembera nina nebyenga okulira mu kitego siriwaza senga teyewaggula n'adduka okuva ewaka naye yandifunye omukisa oguweererwa nga nze bwe naweererwa kubanga abankwatako balirwedde otuyamba kati essaawa eno nga bwondaba ndirooya era ekyo kyo nkikubuulira emirimu weegiri naye senga teyali mu bulamu bwe buti nga yakkiriza n'abeerawo ewaka twandibadde bulungi nnyo anti omuzadde wazaalazaalamu agaana n'omwana kati maybe ye yafuuka kyana kitegeera naye kamulinde mulinde era banaatera okujja kyemmanyi yeye wadde sinnamulaba okusinziira mu bantu bentambuddemu nga baŋŋamba tufaanagana oyina muganda wa kufaanana mukama senga nnyamba nti n'abeera nga yeye ŋŋenda kutandikira awo gwe tofaayo ono muganda wo ye nnyini era oliwo omusalako ebiviiri muli fotokopi egyo anti twafaanana maama waffe omugenzi bwatyo bwe yali ekituufu ky'omuganda wo ogenda kumulaba naye muganda wo oyo tumubeereddewo nnyo tumuliisizza tumusuzizza bw'alwala ne tumutwala mu ddwaliro ate nkulaba akasente oyinamu kyensaba otubeererewo naffe oyinza okumala okulaba muganda wo n'okulaki ne weefuula tubeererewo nga naffe tubeereddewo muganda wo kuba nkulaba akasente ko kawera kaakati ekyo tokitya nze sisobola kubavaamu kubanga muganda wange nammwe muganda wammwe kati tuba tukoze oluganda era tufuuse ba luganda kati so sisobola kubavaamu kakasi anti tugenda sigala nga tutambulira wamu tugenda sigala nga tuli kyekyemu bwe kityo bwe kiri kale tugende n'ekigambo kyo naye manye abagagga omala ofuna kyoyagala nga gwotawanika katumulinde ebisigadde batuyagala mmanya ebyo bireke Tulikae. Ndio. Prosi, otegedde nti nkomye oba tomanyi? Tegedde sikulisiza Okunkulisaayo kimala. Tombuuza na kumbuuza. Ensiiba. Mungi. Nsejogera okuntegekera ekyokulya oli ku ssimu. Banaye wakadda soko gendo naabe kojja kubisangawo wano. Naye essimu yatandika ddi okutwalira ebirowoozo. Nze baawukizza n'enkomaawo n'otanfanako. Bwenna omwenyereketa kiki ekikututa obwongo bw'ekitiibwa? Waayi nina kigurupu kya WhatsApp wano kyendi naye boogera ebiri stupid ebiri fane. Owulira bigurupu. Wayingira ddala ebigurupu ebyo by'obukusimu.
Buzibu kyo bubiri. Ebyo bigurupu obuya bigurupu. Bibadde ki? Koza bigurupu bireeta ki? Bitegeeza ki? Bigurupu bitanse n'okumalamu amagezi. Nze musajja wonkomyewo tondiiko oli ku bigurupu. Kasita nkulisizaayo. Ebirowoozo byonna biri ku ssimu. Pulosi nga nakakukomya wali ondaga nti onjagala nnyo naye kati ndaba omukwano gwo gugenze gukendeera. Nze nga mbeera nkyakwagala. Ate okyanjaga nga ate oli ku ssimu ekitegeezo kisinga kwagala ssimu okusinga nze. Byonna byogere. Ate singa mbadde sikwagala nandibadde wona. Kasita naawe onjagala nnyo. Naawe ondaga omukwano si kyo? Ngukulaga naye ate nkomyewo wakati ate oli ku ssimu so kyokufa ku nze. Ani agondaga? Gwa nnunda ng'omubbi. Era okulunda kuba kwagala. Kyova sikyananya abasajja bajjako bakazi baabwe basimu. Nanga bwe mba nkomyewo essimu ebeerera ebbali. Bwe mba ngenza odyokodde ku ssimu yo. Naawe nno nammalako emirembe. Kati okomyewo otandikidde mu kuyomba ate weerabidde nti wanyiizizza. Wavudde wano ng'onnyiizizza. Mwana wa kitange. Kagatomani Kituufu naye lolo. Ng'onyumye. webale kusiima. Situka tulabe. Naye kankukubye baaba. Kindo okulaba. Kyuka tulabe. Nze nazuuno. Tukakafiga ko kalaba. Gwatwala nze auto banza kutwala. Robin, wayigwa okuduula. Olugoye nze wenna ndaba onyumye nnyo. Sikutegedde lolo oyagala kwetega. Leka naawe. Wamanyi ennyuma gy'onyumyemu. Olwokuba sigamye nti situka mu ndabe. Naye ng'okakasa nnyo. Akagoyeko kabbeeyi ku kange. Wena omubiri ogutadde bweru naye oli mu kulaajana. Oduula owayo ogamye okusinza okunyuma. Neetolooza. Omuse. Amanyi gwe bw'ofaanana. Loola nno ggwe. Oyinza okuba onsudiya. Ate lwaki mba nkusudiya? Gumanyi bw'olabika. Kale naate olaba. Bate ngenda kwambala kali ka animal print. Leka naawe toyonoona mutindo gw'akateeteeyi ako. Manyi bw'ofaanana gwe. Kali animal print ekoma eno. Naye labaako. Kyogamba nze asinze. Era baba bulijjo amazima nga tatera kuwa ku ssente zitegereka. Leera ajja zikuwa. Leka naawe. Omuntu watuukire okugamba akyali ewammwe nga tasobola kuwa ssente. Kisoboka. Ayinza obba bulijjo akuwa ntwala 3 4 naye nga leero n'obukadde obubiri ajja bukuwa. Kuba onyumye. Naawe ate tokisusse. Anyway tugende obudde ndabanga obugenzi. Naye ko bwe kuba kulinda alinze. Mwalinde talina kyakkola. Nairobi. Mukubire kajja tunoneko wano ewaka. Anaye naawe leka. Amazima ku nnyuma gye tunyumira ab'ofaanana. Otuuka wali ove ku booda. Nze talina gajja wano waffe. Abeereyo tumusangiyo. Naye naawe. Oba toyina ya time kozesa eyange. Atutambule tugende naawe budde bugenzi kati already yatudde dda. Ate yaveeyo mbwa ajja atunone. Tetugenda mukubira waakiri anaatuzza. Nange enfuufu. Tuve wano n'obudde bugenzi. Naye baaba. Oli ku mutindo bajja paasa. Bawo bazze bannange beyo bennyini nyini. Mukama yeebala amaze n'alabika. Nga tunoonyeza muntu oyo. Mama nyabo kaoya. Kiria wala kiria muno. Ya mama. Ya wepo yuwa. Wasitage. We amachima chacha kodi chali. Alali muji. Mama baba. Baba chichi. Ngonyirira mwana. Dono fala amachima kenyini. Alali. Mama. Ochimanyi ntikatono ka brother wange. Nange byampedde kodda. Gwe boy. Oya. Mwana nanta nsokulaba. Mukama nga mulungi bannaaye. Amazima yafuuka ddane rasta. Gwe kyova omanya just. Njagala mwana kuntemera majja. Ositegeera. Sokolabe mwana we yetaze ebiwero. Gwe. Baba. Alali. Mwana kiki ani akulagiridde kuno. Gwe. Yaman! Amazima sitegera amazima genyino n'omukulu wange. Alali mulo. Nabadde nkugamba nga wemamaza. Kyaddala mwana kabulata nsonyiwa. Mwana baba ntanso okulaba mulo. Ite
nange ndi eyo bulijjo ennaku ennuma ku lwa muto wange ono era nga neebuuza oba ndiddamu ddi omulabako. Mukulu wange Kawoya ky'amazima olaba amazima gali nti onontonywa okubanga wakanabulawo naye kyasinga okunkwata ennaku mwana nze bwe nalaba kadende gaalo nga kiseemu nendaba nga tewali future era nensalawo nze nenesikamu matano wange okitegeera bwe najja ku street gye natanga kabulazi ono mullo twegwako ku street ekyamazima nga tuli mu mbeera egyo emu nensalawo nembeera nga mbeera ne kabulazi ono era newunyisa amazima gennyini okulaba ng'olabika booti amazima era amazima newunyiza simanyi oba okikoze otya okuntuukako mwana kabe nakunyiza bwe twabitegedde bali twabasanzeeyo lwaki tewandeseeyo nembalinda ate tugane kuddamu ebyo byawedde we teyabaddeyo bwe naafuna obudde obulala nyakutwala oddeyo balabeko ekyo tukite nakitadde kyova olaba ndi ku ssimu yange nandi kati ebirowoozo biteeke ku nze kizza nkomyewo ewaka nabiryanga omusajja bamulabirira oli ku ssimu essimu ekusingira nze bbaawo bannaye genda onaabeko oba oyagala nkulabirire genda onaabe okomewo okuwa ebyokunyoonya essimu erabika ekutwalidde ebirowoozo kuba nebigamba tokyabiwuliriza kasi okumawe ogenda okunkolera byenjagala olina okundyoka nkuddiza essimu yo kati ate essimu yange ogitwala essimu ngiwambye kati otandise nawamba ssimu ngiwambye nga kyennyo bawe njogezedde mitompulira sokoleete nze njiko data wange bulosi kati koka kasente ze musajja waka wano awo wetutuuse wetutuuse nandi bw'oyagala mpa essimu yange naawe sooka omala okugenda kukola byenjagala olyoka okomawo ku essimu yo kati tutandike lwanira masimu mu nju bulosi oba yakulwana kati lwana kyokka weekaza genda okole byeggambye okumawo ku essimu yo essimu yonna ekutwalidde ebirowoozo tokyanfaako kiki ate ne sukaali temuli oba oyagala butunda tewali sukaali saabukamudde ngenda kuwa mazzi na mmere leeta essimu yange ngende nayo ngege nneetera biriyo leeta ngende nayo nkuleetere ate olungira gikebera ngikutte bukwasi tabula otamu nekumawe waka ng'oli ku ssimu essimu eringa eyakuwasa omuntu alabye n'abakazi bannange naye ekyaddala kiri nti Katonda gy'ali era mbadde njagala okuva olwaleero tutandike obulamu obujja beera mukkakkamu kubanga nze Mukama Katonda yannyamba ne wabaawo omuntu eyajja mu bulamu bwange nankwatirako ku by'okusoma kwange ne biggwa era kaakati essaawa eno ndirooya emirimu weegiri sente weeziri ngenda kuba buli kimu nga nkikolako ogenda kuba ng'okyusa obulamu blaza ndowooza bulijjo mwana mulanga gali mannya g'omusakala naye eno amanya twakyusa dda ya badman rasta mukulu wange amazima gali nti kati ndi serebu eno era nga bwondaba wano ku KIRIBEDDA buli andaba ampita rasta te nga kyendi kuba muziki naye amazima mpulira essanyu lingi webale nnyo mwana mwana blaza mwana ndoza kati bantemere mwana nze mkutusizaako nze nkite ositogeera sebo beera mukkakkamu olwedde nakugambye buli kimu ngenda kukikolako okitegeera nali neesuubiza nze nga nnyaffe amaze okufa nti amazima bwe naaba nga nkuze nenfunamu ku ssente ngenda kunoonya muto wange ono era ndi musanyufu nnyo so ndi musanyufu okulabirako ddala kyakabi naye kale byonna kale nga mwana mbalabye musanyuse naye njagala kuntemera amajja gange gamukutuusizaako ositegeera sibakiri wekiri bebi kwanira ndi odi atubanga enze mishoni yange ewedde ekyaddala mbereramu yindako ati nange nsaagala mwana kundobesalobesa waneeno kati tokolindeko kati ekiriwo omukulu wange Kawoya wano tetusobola malirawo buli kimu just wali ku base era mbadde nkusaba situka mwana just twesikemu tugende tubimalire wali mwana okay kyensaba okkakkane
walabye engeri gye natandiseemu ebintu era nkusuubiza ntugenda bimaliriza buli kimu so nsaba beera mukakkamu buli kimu kigenda kubeera bulungi ya Baby, tugenda batuweza ffe. Ali mujiba tugenda twayagale. Tugenda na tubikole. Ali. Abako anagana mwana.